Hallelujah. Hallelujah. Mukama waffe yeebazibwe. Simanyi oba tuwulikika. Twagala okwebaza Katonda olunaku olwaleero. Twebaza Katonda abasobozesezza okuba nga mutuuse olunaku olwaleero. Yaniriza kwakuli nange. Nga tusanyusa okukulaba. Weebale okujja. Weebale okuwaayo obudde bwo n'osobola okutuukako wano mu God's Fortress Ministries. Hallelujah. Tuli basanyufu nnyo amakya ga leero. Njagala okusooka okwebaza Katonda olwa omulama gwe tubaddeko nga twagala okulaba nga tuteeka ebyuma byaffe bulungi mu kifo kino, era sabbiiti eri nabagamba nti waliwo ebintu ebitonotono ebyali bibulayo okubeera nga bijja tube nga tumaliriza enteekateeka eyo, era tuli basanyufu nti olw'okuwaayo kwammwe n'okwewaayo kwammwe ebyuma ebyo bituuse era biteekeddwawo. Kaakati n'embeera endala okuba nti mulaba sikutte muzindaalo naye musobola okumpulira, naye omulaba nga tugezaako okutereeza tulabe nga buli kimu kyonna ekikwatagana ne digital mix eyo kiteekebwa mu nkola. Y'embeera eyo gye twagala okutuukako. Tubeebaza nnyo, tubeebaliza ddala, era nja kujjukiza abo abakyayinayo omulamu abatannaba kumalayo obusente bwe tukuŋŋaanya wano. Tetusabiriza busabiriza nsimbi kubanga era tezigenda mu nsawo ya muntu yenna, naye zijja wano okulaba nti ekifo we tusinziza Mukama kifo kya buvunaanyizibwa, kifo kirungi, tufuniramu omukisa, abayimbi, abakebezi abali mu byuma, ffenna tusobole okubeera nga tutambulira wamu ku lw'ensonga eyo. Era tubeebaza nnyo, tubebaliza ddala. Tugenda kweyongera kulaba nga tutereeza okutuusa bwe tunaatuuka ku standard gye twagala. Mukama waffe yeebazibwe. Abasumba baffe tebali wano wiikendi eno, ng'era bwe baali bategeezaako baayitibwa okubeerako n'obuvunaanyizibwa bakola Hoima, era baatambudde ne bagenda ku mukolo ogwo, era nsuubira nti bali mu kkubo bakomawo. Batusuubiza nti bajja kubeera naffe akawungezi olw'eggulo lwa leero nga tukuŋŋaanye. Katwejjukanye nti tuli mu mwezi ogw'amaka gye tuyita Family Month. Buli mwezi ogw'omukaaga, omwezi ogwa June, tubeera nga tukuŋŋaana buli lwa sabbiiti, buli lwa Sande, tubeera wano okubeera nga twezza bujja, nga twekumamu omuliro, nga tweseesaamu tusobole okubeera n'amaka amaggumivu, kubanga amaka amaggumivu era geego agajja okuggumiza ekkanisa ate era n'ensi yaffe. Amiina. Ffenna tulina amaka mwe tuva. Amaka tegategeeza nnyumba nnene, tegategeeza bikomera, tegategeeza ki. Buli omu w'oli w'owangaalira ago amaka Mukama gaakutaddemu, gonna tugasuubira okubeera nti gagera kubeera ga buvunaanyizibwa era nga malungi, amataaka Katonda. Era wamu ne mukadde waffe Samuel Bagonza, naye yafiiriddwa, omwana wa mwannyina, era akaseera kano bali Kabarolde, batambudde wala nnyo eyo sayidi z'e Kaseeso ogenda okuziika. Kale ng'abakulu abo bali mu kutambula, tubasabire, tubakuumire mu bwakabaka bwa Katonda nga batambulira mu nnono eyo. Twebaza Katonda oyo atusobozesezza okutuuka wano amakya ga leero, era tumanyi nti mu buli mbeera yonna yonna gye tutambuliramu ye wa kisa era wa buyinza era wa muwendo, era atusobozesa okubeera nga tutuukiriza omulamwa ogwe tulina okutuukiriza ogwatuyitibwa, era n'ekigendererwa Mukama kyatwagaza ffe okubeera nga tutambulira mu makubo ge nga tubeera mu nnono ze. Amakya ga leero katusabireko wamu. Omulungi ow'ekisa ayinza byonna ataggwaawo, nangini buyinza, nangini kitiibwa, nangini ttendo gala, yeggwe essuubi lyaffe, yeggwe ekiddukiro kyaffe, yeggwe maanyi gaffe, omununuzi waffe, omubeezi atabulawo mu buli mbeera yonna. Tukwebaza kubanga otusobozesezza nate okubeera nga tuli balamu. Tukwebaza olw'ekirabo eky'obulokozi. Tukwebaza kubanga otukuŋŋaanyizza wamu Katonda wange amakya ga leero, nga tukudda mu mulango ogwo okugamba nti tulemenga okukoowanga okukuŋŋaana ng'abalala bwe bakoze. Ffe tetujja kukoowanga kubanga wagamba nti banaabanga babiri obanga basatu nga bakuŋŋaanye mu linnya lyo, awo mu masekkati gaabo n'obeerangawo. Mukama tukwebaza kubanga tuli wano kuyanja, oli masekkati gaffe kitanga tajjulukuka. Era twagala okuwungayo ekigambo kyo nga kijja Katonda wange amakya ga leero. Nzikakkana wansi w'ebigere byo ggwe osobole okumpanirirawo mpa amaanyi. Yogera okuva ku Nnamulondo ey'ekisa eri abaddu bo n'abazaana bo mu mwezi guno ogw'amaka, tweyongere bwe tutyo okubeera nga tutambulira mu nnono ez'obutuufu n'obutuukirivu ezinaatuwangaaza otutuusa mu kwesiima bw'obulamu obugenda okujja. Bw'olijja okutwala ekkanisa yeeyo etaliiko balodofu, otusange nga tuli beeteekuteefu era otwanirize mu kitiibwa kyo. Tukuwa ekitiibwa era tuggulumiza kubanga oli mulungi. Ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe tusabye. Amiina. Haleluya.
twebaza Katonda oyo yatusowesezza nate okubeera nga atukuŋŋaanyiza olwaleero. Njababulira akagero kamu. Olwali olwo nga Adamu abeera mu lusuku Edeni, naye nga si musanyufu, era Katonda yamulaba nga si musanyufu, n'agamba Adamu, ngenda kukolera omubeezi. Eyo story nafe tugimanyi bulungi nnyo. Ngenda kukolera omubeezi kubanga ge maka agatandika ffenna ge twenyumizaamu agatandika ennono y'obwamaka, ye family eyasookera ddala eya Adamu ne Kaawa. Kati Katonda ng'agenda kukolera omukyalo omulungi, ajja kuba ng'ayitibwa Kaawa. Ajja kubeera ng'akufumbira, ajja kubeera ng'akwoleza, ajja kubeera ng'akwagala nnyo, ajja kwega buli kimu, ajja kuzaalira abaana ezzadde, tajja kutawaanyanga, tajja kukaluusanyanga. Ne bwe munaabeeranga nga musoowaganye, nga tebitambudde bulungi, ajja kwesooka ng'akwetondere, agambe mwami wange gunsinze, byonna biri bulungi. Ajja kubeera mwetoowaze nnyo, era tojja kuba na kizibu kyonna naye, kubanga okwagala kwe kujja kuba kukumala, buli kimu nga kitambula bulungi. Adamu ng'amubuuza, okay, kakineetaagisa ki okufuna omukyala ng'oyo agenda okunjagala, agenda okukola buli kimu, agenda okuba nga tanjuzza kwega buli kimu, nga ne bw'aba nga nze nsobezza yeye yeetonda nti wange nsonyiwa, nze mbadde mu nsobi wadde nga gwe wadde mu nsobi. Katonda n'amugamba, nja kuba nkusalako omukono gwo gumu n'okugulu kwo kumu, nsobole okukola omukyala oyo. Adamu n'asiriikirira, neebuuza n'agamba, mukyala ki gwe nsobola okufuna ng'onzigyemu olubiriizi? Kati awo ebyaddirira, mumanyi ebyaddirira, kubanga era omukono tebaagutemako n'okugulu tebaagutemako, naye bajja mu lubiriizi. Kati oyo omukyala gwe bajja mu lubiriizi ate yali wanjawulo kwoli bwe bandi bajje mu mukono n'okugulu. Naye olwokuba nti Adamu teyayagala kumuggyako okugulu, n'alowooza nti embiriizi nina ennyingi, kabajjemu olwo, kati kwe kufunamu omukyala oyo gwe tutambula naye kati tasobola okuba nga tatuukiridde, kubanga ffenna tetutuukiridde, oli atuukiridde Adamu yamutusubisa. N'olw'ensonga eyo tutambula mu maka nga tetutuukiridde, nga tulina okubeera nga tumanyi nti buli omu njiri ya munne, buli omu Mukama amutaddewo olw'ekigendererwa okuba nti akola ki? Atuusa munne mu ggulu. Mukyala wange tali wana makya ga leero, naye abasindikidde obubaka ajja kubeerawo olw'eggulu. Ffenna tumumanyi, naye atera okugamba nti nze nina obuvunaanyizibwa bumu okulanga omusajja oyo atuuka mu ggulu. Era sisobola kwewaana nti ndi mulungi nnyo singa tekyali kisa kya Katonda n'okwewaayo kwalina nti ayagala ntuuke mu ggulu. Oboolyawo sinaba siimiridde wano, oboolyawo twandibadde tetukyali wamu, kubanga amaka gatambula n'obuvunaanyizibwa bungi ate n'ebizibu bingi. Nga bwe twatondebwa nti tetutuukiridde, wabeerawo okusaasirwa okulina okubeerawo mu mbeera ey'ekika ekyo. Kakati sabbiiti eyayita omukadde Elders Francis yali wano n'atusomesa, n'atuyitiramu mu nnono eza obufumbo obw'obunnabbi. Era ndowooza tukijjukira bulungi engeri gye kyambululamu obufumbo obw'obunnabbi bwebwe Mukama bwe yateekateeka nga bunaabeeranga bwa musajja na mukazi, omwami n'omukyala. Tewali kirala kyonna ekiyitako okusukkuluma kw'ekyo oba wansi w'ekyo. Era Katonda ayagala nti abo babiri nga bamaze okukkiriziganya nti banaabeera wamu ne batambulira wamu, ate era Mukama n'abawa omukisa ne bafuna abaana. Oba oliawo oba mutuwangalira mu bufumbo ng'abaana tebannaba kujja, ekyo tekisaabulula kigambo kya Katonda nti ayagala tubeere nga twekubisaamu, era kyekitiibwa kye waalabikizibwa mu baana baffe ne mu bazzukulu baffe, kubanga era alina obuvunaanyizibwa yatuweera obw'abaana n'abazzukulu. N'olw'ensonga ezo kubanga ekiseera tekinnatuuka nga tonaba kufuna abaana abo oba tonafuna abazzukulu abo, toggwamu maanyi owooluganda, kigambo kya Katonda mu mbeera yonna, ekiseera kyonna ajja kuba ng'alabikako n'abaana abo n'abazzukulu abo. Era nti obufumbo obw'obunnabbi buliko obuvunaanyizibwa bunene, si kubalaata bubalaasi, si kutambula butambuzi. Waliwo ky'olina okubeera nga otuukiriza, waliwo Katonda kyakwagaza mu bufumbo obwo. Tetubuyitamu buyisi kweyagala, kulya bulamu, nkola kya. Mu buli mbeera buli lw'otambula ne muntu Katonda gw'atuwadde
waliwo ennono, waliwo ebintu by'olina okubeera ng'okola ki ng'otuukiriza mu mbeera ng'eyo. So twagala twejjukanye nti tulina obuvunaanyizibwa ng'abantu abafumbo. Kaakati sabbiiti eno tusembula ekigere ne tuva kubanga twatandika n'obufumbo obw'obunnabbi nga mugattiddwa oba nga muli wamu omwami n'omukyala. Era tujja kukubiriza ffe abatambula nga tetunnaba kubeera nga tutambulira mu bufumbo obwo. Tusuubira nti bwe twandyagadde okubeera nga tuzze mu maaso g'abakabona tusabiragana nti oluliba olwo tugenda kuyimirira mu maaso wano ffenna tusobole okubeera nga tuwongayo obufumbo bwaffe, kubanga obufumbo ndagaano tetusobola gyebeerera ffekka eyo mu kawundo kakuli eddirisa. Mu mbeera yonna tulina okulabika mu maaso ga Katonda. Mugamba Mukama, ono ye mwami gwe wantegeekerateekera wuuno muleese, ono ye mukyala gwe wanteekerateekera wuuno muleese, tuwe omukisa tusobole okubeera nga tukola ki? Nga tutambulira mu bufumbo obwo. So tumanyi nti obwo obufumbo bwe twagala okwogerako wano nga GFM era bwe tuluubirira, kubanga mwe muba ensigo, mwe muba ennono, mwe muba emisingi mwe tusobola okuba nga tutambulira okubeera nga twezzaamu amaanyi okulaba nga tutuuka ku mbeera Mukama zaatwagaza. Kati sabbiiti eno tusembula ebigere ne tuva ku bufumbo obw'obunnabbi ne tuyingira amaka ag'obunnabbi, kubanga ababiri bamala okukkiriziganya okufumbiriganwa batambula ne bagenda mu maaso ne bakola amaka. Kakati ago amaka mwe muli omwami n'omukyala n'abaana ate n'abantu abalala bajja ne babeegattako. Naye ekiseera kino kye tuwangaaliramu, amaka galina okusoomozebwa kunene nnyo mu bigambo eby'omwoyo, mu bigambo eby'omubiri, mu bigambo eby'obuwangwa. Omulabe akimanyi bulungi nnyo nti bw'akwata ku maka gonna, si nsonga gaani oba gaani oba gaani, naye akimanyi nti lwakwatayo amaka bw'ati n'anyeenyanyeenya emisingi gy'amaka ago, aba tanyeenyezza amaka ago gokka, aba anyeenyezza ekkanisa yonna, aba anyeenyezza ensi yonna. Mukama alina enteekateeka ya njawulo eri amaka gaffe. Ayagala okukuza amaka, efamiri. Amaka ago si agatambula obutambuzi nti ago maka mulimu omwami, mulimu omukyala, mulimu abaana n'abakozi ne mutambulira awo. Ayagala okukuza amaka agalina empisa ezituukiridde, amaka ag'obunnabbi, amaka agawulira eddoboozi lya Mukama, amaka agawulira okubeerawo kwa Mukama nti wemubeera awo awaka, newankubadde waliwo ebyokulya bitono, newankubadde tekuli bbaadi, newankubadde waliwo okusomozebwa okumu okulala, naye musobola okuwulira eddoboozi lya Mukama ne mutambulira wamu ng'amaka, nga mutambulira mu maanyi, si kutambula butambuzi baga nti awe bakirumira baabo matane muyitawo lwe muyitawo. Ekyo kya bulijjo buli omu akisobola. Naye twagala okubeera nga tubeera mu mbeera nti mwe muli mu maka omwo, abaana bawulira eddoboozi lya Mukama, omukyala awulira okunyamiza kwa Mukama, omwami awulira, nga mwenna mutambulira mu nnono eyo ey'obwa Katonda, nga ffenna tukola ki? Tutambulira wamu. Bayibuli egamba mu Yoweeri 2:28, sijja kusobola kumula budde kulambulula Bayibuli yange, naye ebitono media gye nesobola okuteekayo ejja biteekayo. Naye egamba nti mu biseera eby'oluvannyuma nja kufuka omwoyo wange eri abantu bonna. Mu biseera eby'oluvannyuma ngenda kufuka omwoyo wange eri abantu bonna. Naye Bayibuli tegamba nti ngenda kufuka omwoyo wange eri abo abamu abasawo buli lunaku, abamu ababeera emagere ngaffe abasinga wano tubeera magere. Mukama yeebazibwe. Tagamba nti agenda kufuka omwoyo we eri ssekinnoomu omu oba omulala, naye agamba nti agenda kufuka omwoyo we eri abantu bonna, eri abaana ab'obulenzi n'eri abaana ab'obuwala, era bonna banaatambulira mu bunnabbi. Bayibuli bwetugamba. Era okwo okusuubiza kw'amaanyi eri ggwe nange n'eri ekkanisa. Twetaaga ffe abazadde n'abaana baffe tutambule mu maka gaffe nga tutambulira nga tuluŋŋamizibwa Omwoyo Omutukuvu, nga tuluŋŋamizibwa Omwoyo Omutukuvu. Bwe tujja okusobola okulaba ki Katonda ky'asobola okukola mu bulamu bwaffe, bwe tujja okusobola okubeera mu kutambulira mu maanyi ag'okusaba, bwe tujja okusobola okubeera nga tuwuliziganya n'eggulu, nga Katonda ayogera eri ffe ate naffe nga twogera eri ye, ebintu byaffe bisobola okubeera nga bitambula. Ebiseera ebisinga tusikatira mu bintu bye tukola olw'okubanga tetuwuliziganyiza. Tukola ebintu mu bwaffe ng'abantu, tukola ebintu mu bwaffe nga abantu aba bulijjo, ne tutasaayo mwoyo kuwuliriza ki Katonda ky'atwagaza. Naye amaca ga leero twagala okwezzaamu amaanyi
tugenda kutambulira mu mwoyo oyo awulira Katonda kyayagala. Era ebintu bino tubikoze omwezi ogwa June tuguwaayo okubeera nti si kugumya amaka kyokka naye era n'okuzzaamu omuliro gwawulira ng'oweddemu amaanyi mu makaago, awulira ng'embeera tekyatambula nga bwe yandibadde etambula. Twagala okwezzaamu amaanyi, kyetuba tubakubiriza tuba wano mu kusaba, genda owummule katono, komawo ku ssaawa 7 tubeereko wamu. Tulina abantu abeewaddeyo okujja wano batuyitiremu, batusomese, batuzzeemu amaanyi, batuwe obujulizi, tusobole ffenna okulaba nga tutambulira wamu. Tetwagala muntu n'omu asobole okusigalira emabega mu bye tulowoozaako, bye twogerako ebyo eby'obunnabbi. Era tugambye nti abo bokka bokka abalungamizibwa Omwoyo Mutukuvu baana ba Katonda. Twagala okujjukira nti olunaku olwaleero tujjukira embaga eya Pentekooti. Omwoyo Mutukuvu we yakkira ku bajulizi, ku bayigirizwa, the disciples. Jjukira nti Kristo ng'amaze okufa era ng'amaze okugenda ku ggulu yasuubiza nti ngenda baweereza oyo Omwoyo Omutukuvu anaabalungamyanga mu bintu, mu kukola obulungi, anaabalungamyanga mu bintu byonna, anaabalungamyanga mu bintu byonna. N'olw'ensonga eyo waayitawo ennaku 50 era ezaaweddeko, era olunaku olwaleero tujaguza era tujjukira olunaku olwo disciples abajulirwa lwe baafuna Omwoyo Omutukuvu nga bali mu kisenge ekyawaggulu. Mulabye n'ennyimba ze tuyimba nga tunazitambulira mu kisenge ekyo mu mbeera ng'eyo. Kaakati amaka ag'obunnabbi tukiggumiza ge amaka agagenda okutambulira mu bunnabbi, amaka agenda okubeera nga gatambulira mu kulungamizibwa kwa Katonda, nga gawulira ennuŋŋamya gy'Omwoyo Omutukuvu. Ng'era Omwoyo Omutukuvu bwe yazzaamu amaanyi abayigirizwa abaasooka abaali bagoberera Kristo, bwe yagenda okututeekerateekera bo ne basigala, naye olw'okutya okungi ne babeera nga bakukumye mu kisenge waggulu, ne babeera eyo kubanga era yabagamba nti mubeere awo okutuusa lwe ndibasindikira Omwoyo Omutukuvu. Bwe mutyo mulyoke mutambule nga mubuulira enjiri mu mawanga gonna okuva wano Yuda, Samariya, Judea era ne mu nsi zonna. Naffe kaakano mu kiseera kino ekya June twagala okweteekateeka, tweteeke wansi w'omukono gwa Katonda, tusobole okubeera nga tulindirira nga tufuna Omwoyo Omutukuvu, ate tusobole okufuluma mu maanyi nga tweyongera okukola ebyo Katonda by'ayagala okubeera nga tukola, nga tuwuliriza Omwoyo we. Era kyobola tuli wano okwezzaamu amaanyi, okwekumamu omuliro, okwewagala, tusobole okubeera ffenna nga tuwulira Katonda ky'ayagamba. Kaakati amaka ag'obunnabbi ge galiwa? Amaka ag'obunnabbi ge twogerako wano ge maka agawulira era ne gagoberera eddoboozi lya Katonda. Omwami ali wano, owulira Katonda ky'ayogera, oteekayo obudde okutuulira kiki Katonda ky'aŋŋamba mu wiiki eno ng'amaka gange. Oba tuzuukuka buzuukusi, tuwawamuka buwawamusi, weebase ku 7 oba ku 9, ku makya n'owawamuka n'oyingira mu kinaabiro, oli awo ofukamira n'osabako n'ogamba Mukama olunaku ndwaddeyo emikono gyo, n'okwata emmotoka oba ogirina oba n'okwata piki odinakyo n'oba n'otambula n'ogenda mu mirimu, olunaku olala n'osiiba tukuyita kuyiriba, nemukola tukole ssente kuba tuzeetaaga okulabirira amaka gaffe. Okukomawo ng'okooye ennyo n'ogwa, oba oli awo oba oyina akusobola nga bwe tugambye nti amaka ag'obunnabbi, omukyala nga bw'ali oba akulinze oba mutukomawo nga n'abakyala baffe tebannadda nga nabo bakyakola, ensi gye tutambuliramu eyo, naye mu ntambula eyo yonna ofunayo kadde n'ogamba kampulirize ku ddoboozi lya Katonda. Amaka ag'obunnabbi mwe muli omwami n'omukyala n'abaana nga basobola okuwulira eddoboozi lya Katonda. Bayibuli egamba mu Yokaana 10:7 nti endiga zange ziwuliriza eddoboozi lyange, nange nzimanyi era zingoberera. Tuyinza okuba tulowooza nti tugoberera Katonda nga tutambula byonna bye tukola, tujja wano tusaba, tukola ki, naye nga mu mbeera yonna mu butuufu tetugoberera Katonda. Lwaki? Kubanga tetuwuliriza ddoboozi lya Katonda. Okutambula n'oba ng'ofuna okola ssente ne ziyingira, abaana bakola kino bakola kino, byonna bye tulaba ebyensi nga enkulaakulana oba obulungi, weewaawo birungi era Katonda oba oli awo yabituusaako, naye si kabonero akalaga tutambulira mu kwagala kwa Katonda era tuwuliza eddoboozi lye.
n'olw'ensonga eyo tulina okubeerawo n'obujulizi obw'enkukunala obw'enjawulo obulaga nti ddala mpulidde eddoboozi lya Katonda. Mukama agamba ki olunaku lwaleero? Nze n'amaka gange ddi lwe ntuula ne mbalungamya ne gamba Mukama bw'ati bw'ayogera. Bulikoze kino bwe kino bwe kiti, naye mu kubeerawo kwange ne Katonda yagambye, aŋŋamba alungamya nti twandibadde tukoze kino ne kino ne kino bwe tujja okusobola okutandika okutengera mu maaso. Si kyangu naye nnono ya bwa Katonda nti amaka gajja kuba galina okuba nga gawulira eddoboozi lya Katonda ate ng'oligondera, kubanga oyo awulira eddoboozi lya Katonda y'oyo Kristo gw'agambye nti mumanyi. Atawulira eddoboozi lya Katonda kitegeeza tamumanyi, kubanga tagoberera kyayagala, agoberera bibye, agoberera mbeera ze, era oluvannyuma naaba nga talaze nti amugoberera. Twetaaga okubeera nga tulambulula ebikolwa byaffe byonna byonna bye tukola awaka nga tubirambulula nga bitambulira mu nnono za Katonda. Sabiti yayita omukadde yatugamba nti all of us have a divine purpose. Tulina ebigendererwa ebiruubirirwa eby'omwoyo eby'obwa Katonda ng'amaka, era n'atuwa okusoomoozebwa. Tuddeyo ffenna bwe ng'amaka bwe mutuula ku kyoto kyammwe, kiki ekyo kye mulowooza nti Katonda kyabaagaliza okubeera nga mutuukiriza ng'ennono y'obwa Katonda bwetambula, ekyobunnabbi oba eky'omwoyo mu bwakabaka bwa Katonda? Ffenna tulina Katonda kyatutegetekedde okujjako nga tutta akaseera ogenda okukinoonyaayo, okumubuuza n'okumanya. Tuyinza obutaba kukimanya. Abamu bakitegedde era bakigoberedde. Twetaaga okubeera nti tutambulira mu bukulu bwa Katonda ne mu mbeera ze nga zaatwagaza. Yoswa agamba nti nze n'ab'ennyumba yange tunaaweerezanga Mukama. Bw'atyo yasalawo, simanyi bwe tusoma ebyawandiikibwa mu Yoswa, ayina ebyali bibaddewo awo, abantu nga beemulugunyiza bakoze biki, baagala kubeera nga bamukyankalanya mu mbeera gyabwe, batambuza obbalungamya okugenda mu nsi ensuubize. Naye yagamba nti simanyi kimwe kiki mwagala, simanyi mmwe kiki mulowooza, simanyi kiki mulowooza ku bajjajjammwe kye baakolanga, naye nze n'ennyumba yange twasalawo era tusazeewo tugenda kubeera nga tuli baweereza ba Katonda. Era nze suubira nti eyo ennono esookera ddala ffenna gye tulina okusalawo, kiruubirirwa ekisookera ddala ffenna kye tulina okubeera nga tugoberera ng'amaka, era kyekyo tuba tulambulula ng'amaka ag'obunnabbi, nga tugoberera era nga tuwaayo okubuweereza bwaffe. Mu masekati gaffe tulinamu amaka ag'enjawulo, era nammwe muli bajulirwa, muyinza okumanya nti amaka gano beewaddeyo okuweereza Katonda, amati gano beewaddeyo okuweereza Katonda. Ffe tusuubira nti kanisa eno ngazi, obwakabaka bwa Katonda bugazi. Ffenna Mukama alina waatukoledde ki, waatutadde. Oyinza obutakola buli kimu, tojja kubeera mu kuyimba, obeere mu kusinza, obeere mu kubasha, obeere wa, obeere mu kwera, obeere wa, nedda mu kubulira enjiri, naye waliwo ekyo ky'olina okunoonya. Mukama agamba ki mu mbeera eno? Tosobola kutambula butambuzi, maka tegasobola kutambula kubeerawo bubeezi, kujja buzzi kusaba nakuddayo waka, kujja kusaba nkuddayo waka nga tewali kigendererwa ekyobunnabbi oba eky'omwoyo eky'amaka ago. So okusoomoozebwa kwaffe tuddeyo tulabe nga tufuna ekyo okulungamizibwa okwo ku kiki tulina okukola. Era tuga nti amaka ag'obunnabbi googera amazima n'obuvumu. Eddoboozi lya Katonda kye lyogedde ky'owulidde era ovaayo n'okyogera n'obuvumu. Tosobola kwogera ky'otawulidde. Tubimanyi bannabbi bangi nnyo boogera bye batawulidde, boogera bye bawulidde bo nga bo, ebisanyusa abantu, ebinaabaleetera abantu abangi, ebinaabaleetera ensimbi, nakola ki? Obusibe bunnabbi bwe twogerako. Obunnabbi bwe twogerako bwebwo nti gwe bw'oba ofunye okwikulira okuva eri Katonda mu kubeerawo kwe, ofuna ekyo ky'ojja n'oleeta mu maaso g'abantu bafamire yo n'ekisa, naye ate era n'obuvumu. Olumu kiyinza okuba nga kikakali, olumu kiyinza okuba nga si kyangu, nga tekyanguye, naye nga kyekyo Katonda kyayagala oyogere eri abantu bo. Abayigiriza bwe baali waggulu mu kisenge bonna bajjuzibwa Omwoyo Omutukuvu, era bwe bajjuzibwa Omwoyo Omutukuvu ne basobola okubeera nga boogera mu nnimi endala, ate era ne bongera ekitiibwa kya Katonda eri abo abaali beetoolodde, nti buli omu eyabawulira okuva mu nsi yonna gye baali bakuŋŋaanidde ng'awulira ekigambo ekimukwatako,
kuba bayogera ennimi nnyingi nnyo nga buli omu afunamu olulimi lwe era nsuubira n'olulimi lw'abamalayika n'olwalimu. So simanyi masekati gaffe ani ku ffe atayogera mu nnimi atafunanga mwoyo mutukuvu. Oba oli awo obudde butatukkiriza tunaafuna akadde akasaba tusobole okubeera nga tutambulira mu mwoyo ogwo. Bonna yabawa okwogera. Omwoyo wa Katonda yatuwa ekyokwogera. Bwe nnyimirira mu masekati g'amaka gange nga tudde ku kyoto naye njogera ebyo Katonda by'atatumye kwogera olw'okuba mbadde simuwuliriza, mbadde simulindirira, tebigenda kukola makulu era bigenda tufuukira ate ekirala mu maka omwo. N'olw'ensonga eyo twetaaga kubeera nga twogera ate nga twogera n'obuvumu nga tetwekkiriranya kubanga ekigambo kya Katonda tekiriimu kwekkiriranya. Era twebaza Katonda nti amaka aganago ge tutambuliramu ag'obunnabbi ge twagala okutambuliramu ge maka ago agagenda okutambulira mu mwoyo tuba tukiggumiza. Si maka bukakutambula nti ago maka ga gundi yazimba ennyumba ennungi alina ekikomera kompawundi ennungi. Yes, ebyo tubyebaliza Katonda naye waliwo kuyitibwa kuli okw'omwoyo. Tulina omanya nti ye oyo mwami oyo omukyala abo abaana bagundi mu butuufu bawuliriza era batambulira mu mwoyo gwa Katonda. Tulina omuddu wa Katonda Ibulayimu. Singa yali tawuliriza Katonda oba oli awo tetwandibaddewo, oba oli awo tetwandifunye kuba yawulira Katonda ng'amugamba Ibulaamu njagala ove mu nsi eyo otambule ogende mu nsi gye nnaakulaga. Kaakati kitegeeza teyamugamba njagala otambule ove mu nsi eno ogende mu nsi eri. Awo yandibadde asobodde okuwulira ekigambo n'abivaako n'atambula n'agenda gye bamugambye. Naye Katonda yamugamba njagala otambule ove mu nsi wano w'olewangaalira ogende mu kifo kye nnaakulaga. Kitegeeza nti yatambula awuliriza. Teyawulira lumu n'agenda gye bamugambye. Katonda yamugamba nti kati weeta ku kkono. Abatambuddeko mumanyi wano mu Uganda tukikozesa nnyo maybe abalinya bubba oba buki. Bw'oba olina ky'olaga wano mu Uganda tukola bwe mba nina bendagirire wange bw'otuuka Emagere mu katawuni waliwo akakalina waliwo bukiyosiki obw'amasimu. Kwate kuba eryo ojja kusanga ekisenge ekiriko ebikuubo, ojja kusanga wano waliwo edduuka wano liriko batundawo eddagala. Kati tuna ku mukono guno waliyo olusuku. Kati wano waliwo fensi eriko waliwo omuti gwa ffene n'omusenyu baaguyiyeewo. Kati nayinza okujja nga baagugjeewo naye waliwo n'omusenyu kati kirira jangu paka owete bwetu bwe tulagirira wano mu Uganda. Naye mu nsi ezikulaakulanyeemu bw'oyituuka oteeka mu ssimu yo noga ngenda waani wamukyala ntesibe ng'osirika abeerawa Kigowa ploti bweti ne bweti ng'otambula oba otambuza bigere oba oli ku booda oba oli mmotoka ekulaga nti kati awo weta ku kkono, kati awo weta ku ddyo kukuba eriddako, awo ogenda kwambuka mita bwe ziti owete ku ddyo era oba oli awo nga kutuusizza bagiyita GPS. Kaakati Ibulaamu yali yatambulira ku GPS ya Mukama. Yamugamba nti genda, yamugamba nze nja kukulaga era n'atambula ng'agenda amulaga. Twetaaga abooluganda okubeera nga tutambula n'omwoyo omutukuvu. Olunaku nga luno olwa Pentecost twetaaga omwoyo omutukuvu abeere GPS yaffe. Abakimanyi GPS, Geographical Positioning System. Naye GPS yaffe ye mwoyo omutukuvu. Buli lw'ova waka weewaawo ogenda Kampala ku Kampala Road mu dduuka bweriti oba ogenda bwoti oba ogenda mu nnimiro bweti omanyi wajolaga. Naye kyetaagisa okubeera ng'olungamizibwa omwoyo omutukuvu. Kubanga olumu ajja kugamba nti awo toyita yita wali oba genda eno oba tambula ku ssaawa bwe ziti. Naye ebyo byonna byonna ebiseera ebisinga olw'okuba tulina bingi ebitumazeemu kundi focus tuba tetubiwuliriza. Twetaaga okutambula nga Ibulayimu bwe yatambula abooluganda. Era ky'oba olaba nti yatambula mu bunnabbi obwo n'asobola okubeera ng'ayitibwa jjajja w'amawanga kubanga yawulirizibwa mu buli mbeera. So ng'amaka twetaaga okubeera nga tubeerawo n'enkolagana eyo ne Yesu. N'enkola ki? Netutambuza obulungi. Abalala bangi be twogerako mu Bayibuli. Waliyo Yoswa naye yatambulira mu mbeera eyo. Bayagamba nze n'ennyumba yange tunaaweerezanga Mukama. So yalina okuwuliriza nti mu kuweereza okwo Mukama kikyagamba. Tolumba bulumbi n'ogamba ngenze kubeera mu Asha, ngenze kukola nedda. Oba oli awo si ekyo Mukama kyakwagaza ng'alina kyakwagaza. Tumanyi abalala nga Zakariya ne Elizabeth n'abalala bangi mu Bayibuli be tusomako bonna baatambulira mu bunnabbi obwo era Katonda asobola okubeera ng'akola ki?
abalungamya mu byonna. Kye tugamba nti buli maka gonna wano mu GFM tubeegayiridde. Maka gonna twala akadde ozuule kiki Mukama kyakuteekeddeteekedde okukola. Wakyayagala otambule. Mandate kibulanyizibwa ki bw'olina okubeera nga otambula mu bunnabbi obwo gwe wamu n'ab'amaka go. Si gwe wekka. Buli lw'otambula n'ab'amaka go ne mwami wo ne mukyala wo n'abaana bo mwena mulina okubeera nga mutambulira mu bunnabbi obwo. Era olunaku olwaleero olwa Pentekooti Omwoyo Omutukuvu we yakkakkana gy'abadde abaweereza be kitujjukiza era kitukakatikako okubeera ntutambulira mu mwoyo okwejjukanya. Era bw'obeera ng'olina famire nga tonnaba kufuulira okuyitibwa okwo tonnamanya kiddala Mukama ky'ayagala. Tetusobola kubeera wano kwaya ekyabulamu abantu olumu abantu bagenda okuwummulako nesigala babiri kwega n'olowooza nti ki mbeera wano nzenzeka nze musajja ayimba mu kwaya ate nga abavubuka mwena gye muli. Olowooza weebuuze ku Mukama kikyakwagaza bw'oba tonnaba kiraba nga ggwe omuntu ate era nga amakaago. So mu byokuyiga byonna bye tulina olunaku olwaleero nga olunaku lwa Pentekosti tuyiga ekisooka nti Omwoyo Omutukuvu gwe musingi ogwa buli maka gonna aganaatambulira mu bunnabbi ng'omulamwa gwaffe guli. Omwoyo Omutukuvu ye yekka. Abaluumi 8:14 egamba nti abo bokka bokka abalungamizibwa Omwoyo wa Katonda be baana ba Katonda. Abooluganda twetaaga Omwoyo wa Katonda okulungamira. Ebitusomooza bingi twetaaga omwoyo. Omwoyo wa Katonda bwe yakkakkana eri abayigirizwa baakyusibwa ne bafuna obuvumu ne bafuna kubeera nga basobola okugenda okubuulira enjiri ne basobola okwogera mu nnimi endala ne basobola okulangirira ekigambo kya Katonda. Bwe tunaafuna Omwoyo w'Omutukuvu tujja kufuna obuvumu. Oba oliawo olwo bizinesi gy'obadde oyagala okutandika ekyagaanye weetaaga omwoyo. Oba oliawo olina gy'oyagala okutambula ogenda obeeko ne by'okola naye okyawulira weetaaga omwoyo okulungamizibwa. Oba oliawo olina biki by'oyagala okutuukako mu bulamu bwo naye ng'okyawulira obunafu weetaaga Omwoyo wa Katonda. Era amaka gokka agatambulira mu bunnabbi ge gokka agajja okusobola okufuna amagezi ago kubanga amagezi gava eri Katonda. Katonda y'atuwa amagezi era atusuubiza mu kigambo kye mu Isaaya 11:12 nti Omwoyo owa Katonda anaatumamirako, omwoyo w'amagezi, omwoyo w'okutegeera, omwoyo w'okulungamizibwa, omwoyo w'amaanyi, omwoyo oyo aleeta entiisa ya Katonda eri obulamu bwaffe. Tumwetaaga ng'amaka. Mwetaaga, mukyala wange amwetaaga, naawe omwetaaga. Tetulina kyetusobola kukola ki? Tetusobola kukibuukamu, kankozesa ekigambo ekyo. Tetulina bwe tukiviiramu, tuli wamu nakyo era tukyetaaga. Tuba nga tunatambula ng'abaddu n'abaweereza ba Katonda. Era twetaaga okubeera nga tuwulira kiki Katonda ky'ayagala nkyogeddeko mu buweereza bwaffe. Kuyayaana kwaffe okulaba nti buli omu abeera muweereza kuba Katonda atuwadde ebigera eby'omwoyo eby'enjawulo. Bw'osoma mu Bakolinso ekisooka 12 olunyiriro okuna paka ku 11 erambulula bulungi nti ffenna Mukama alina ekintu ky'atuwadde okubeeramu nga tutambuliramu byanjawulo naye nga byonna bitutambuza kututuusa mu bwakabaka bwa Katonda. Abalala bayitiddwa okubeera abasomesa, abalala ababuulizi b'enjiri, abalala abasumba, abalala bannabbi, abalala bigambo by'obalala kwogera mu nnimi, abalala kuzivuunula. Byonna birina okubeera wano. Ekkanisa ejjudde ey'awamu nga God's Fortress yeetaaga okubeera n'abantu nga tutambulira mu mwoyo oyo ow'awamu, nga tulina bannabbi, tulina abasomesa, tulina ababuulizi, tulina byonna wamu. Tetusobola okubeera nga ekigambo kiri edified for the edification of the church, okubeera nga tuzimba omubiri gwa Kristo ffenna wamu. Obooluganda kikyokola oyina kyogattako ku ttofaali ery'okuzimbulula abantu ba Katonda, ekkanisa ya Katonda ogikumira wamu gitambuliza. Oyina kyotaddeko engalo okukola, oyina kyotaddeko omulamu okukola, oba oyingirawo buyingizi n'ofulumawo. Oba oliawo tekinnaba kujja naye bw'onoddayo mu makaago n'otuula ku kyoto kyo, bwe naaba mu makaago ojja kukkiriza era ojja kuwulira nga Katonda abaako ne kyakugamba nti mwana wange mu mbeera eno ky'olimu naye eno gye nkutwala, bw'onokkiriza n'owuliza eddoboozi lyange ngenda kukulungamya, olina okuba ng'okola kino ne kino ne kino. Oyinza okulaba nga maanyi go ag'omubiri, amaaso go ag'omubiri tokisobola, naye omwoyo wa Katonda bw'aba ayogedde
n'otambula kubanga Ibulayimu teyabuuza n'atuukayo ntya tompadde emmotoka tompadde kya yatambula bw'otambula omwoyo wa Katonda agenda kutambula naawe era ajja kukuluŋŋamya mu kkubo tusobole okubuulira ekigambo kya Katonda tusobole okubeera nga twezzibwamu amaanyi kubanga omwoyo wa Katonda gwe tusaaka leero yajja tusobozesa otufuula abazadde abatuufu otufuula abataata abatuufu otufuula bamaama abatuufu bintu bingi bye tutambuliramu bw'otambula ng'ensi bw'etambula amaka tegagenda kusobokako bwetaaga amaanyi agava eri Katonda okusobola okutambuza olugendo olwo olwa famire okubeera ng'otubeera ekyoyagala obeere. Bayibuli egamba mu Befeso 5:17 nti saagala mutambule ng'abatalina magezi bw'atyo bw'ayogera agamba mutambule n'okutegeera temubeera nga munywa nga mutamiirukuka na mwenge naye mutamiirukuke na mwoyo mutukuvu. Omwoyo mutukuvu alina okubeera nga yoyo yatuluŋŋamya alina okubeera nga yoyo gwe tulowooza ekiseera kyonna. Kati ffe tusobola kumanya oba kikola kitya oba kikolebwa kitya kubanga omwoyo waffe bw'akonekitinga n'omwoyo wa Katonda ebirala byonna byonna bijja kubeera nga bisobola okwekola byokka. N'olw'ensonga eyo bannaffe katutwale ekyokunoonya omwoyo wa Katonda buli lunaku ng'ekikulu kubanga amaka ag'obunnabbi agate Katonda gatambulira mu mwoyo nate ate era amaka ag'obunnabbi galina okubeera nga gatambulira mu what is covenant mu ndagaano ey'obwa Katonda. Gwe naawe nze naawe tulina okubeera n'endagaano eyo Katonda gyateekeddere okubeera nga tutambuliramu. Mu byawandiikibwa byonna Katonda endagaano ze azikwasaganya n'amaka. Endagaano ze azikwasaganya n'amaka. Eyasookera ddala ya Adamu yagikwasaganya n'amaka. Yameka sure nti Adamu tabeera yekka abeera n'omukyala. Bwe tugamba ku Ibulayimu era maka ge mu Genesis mu lubereberye amaka Dawudi n'amaka ge gonna bwe tusoma mu Samwiri n'obwakabaka bwonna Katonda akwasaganya ebintu bye endagaano ze zonna azikwasaganya n'amaka. N'olw'ensonga obeera n'amaka nga tegateredde n'amaka nga tegamukunoonya nga tegaluŋŋamiza omwoyo wa Katonda tegenda kusobola kubeera ng'owulira okuva eri Katonda era tajja kusobola kukwasaganya ndagaano ze n'amaka ago. N'olw'ensonga tujja kubeera amaka ng'amalala gonna naye tetwagala kubeera amaka ng'amaka amalala. Twagala okubeera amaka ag'enjawulo amaka agenda okuwulira eddoboozi lya Katonda amaka agenda okutambulira okubeerawo kwa Katonda amaka agagenda okuwulira okuyitibwa kwa Katonda era gagende mu maaso okubeera nga gakola ki nga gatambulira mu nnono za Katonda. Amaka agagenda okubeera nga gatuukiriza ebyo ebyetaagibwa okubeera nga bituukirizibwa mu bwakabaka bwa Katonda. Amaka ameetoowaze amaka agoogera amazima amaka agatambulira mu kwagala kwa Katonda. Era y'ensonga lwaki amakya ga leero twejjukanya ti omwoyo wa Katonda bwe yajja kubayigirizwa yabajjira kubazzaamu maanyi basobole okubeera nga batambula mu bwakabaka bwa Katonda nga bawulira enjiri. Amaka ag'abannabbi geetaaga okubeera nga geenyigira mu kulwanagana okw'omwoyo okulwanagana. Bayibuli egamba nti tetulwanagana na mibiri na musaayi. Entalo zaffe tezirwanagana na mubiri naye entalo zaffe za mwoyo. Kati buli mbeera gy'otandika gy'otambulamu leka kutunuulira mubiri leka kutunuulira muliraanwawo leka kutunuulira oyo mukozi munno gw'olowooza nti yakwogerako ewa boosi gw'olowooza nti yakola biki leka kutunuulira nyazaalawo leka tutunuulira jjajjaawo oba ani oba muliraanwawo nedda. Awo oba ebintu obitunuulidde mu mubiri ebintu bya Katonda tubitula mu mwoyo kubanga entalo zaffe tuzirwana na mwoyo. Era bw'atyo ayogera mu Befeso 6:12-18 nti tetulwanagana na musaayi na mubiri naye abafuzi ab'omu bbanga n'emyoyo gyonna egy'ekizikiza egyo gye tulwanaganya. Era mbeera yokka gye tusobola okugirwanaganya kwe kuyimirira nga ffenna tuli bagumu nga twambadde okyambala ekyo kyetwogerako eky'omwoyo kyetumanyi kyetwogerako ffenna tumanyi mu Ephesians. Omutwe nga tugubise ebigere nga mulimu okuwulira enjiri
olukoba olw'amazima, ekitala eky'omwoyo, ekishield bagiyita batya, engabo yeki. Tugenda kuddayo tusome kubanga tetulina budde tugenda kumaliriza byonna, naye tukakasa nti bw'onootambulira mu mwoyo wa Katonda oyo agenda kukuwa amaanyi. Naye ekyo kijja kitya? Kijja nga weewayo ku kubeerawo kwa Katonda ekiseera kyonna, mu kwegayirira, mu kusaba, mu kusoma ekigambo kye. Mukama bw'asobola okubeera ng'akola ki? Nga akuluŋŋamya mu bulungi ne mu butuukirivu. Bingi nnyo ebitulwanyagana nga bwe tugambye, birwanagana naffe kubanga ekitangaala tekisobola kutambuliramu ne kizikiza. Ensi etwetaaga ne Katonda atwetaaga. Ntera okugenda mu abaana bange tumukula, ensi ebeetaaga bubi nnyo, ebaagala nnyo, ejja bba offers nnyingi nnyo, musobola okubeera nga musobola okufuna buli kimu kye mwagala, naye n'obwakabaka bwa Katonda nabwo bubeetaaga. So mulina okusalawo ki kye mugenda okukola. Nga Joshua yagamba nti naye nze n'ennyumba yange, wadde ng'ensi etwetaaga nnyo era erina rewards nnyingi, byegaba bingi, tetujja kukola ki? Tujja kuweereza Mukama. Kwe kusala kwe tulina okusalawo leero. Bingi nnyo, abamu tuli bize nnyo. Bwe njogera ku ky'okubeera bize, n'ensonyi zinkwata kubanga waliwo olumu n'okutulo we tubula. Bwakeebaka ku ssaawa 8, 7 ate ku 11 n'ozuukuka n'osiiba nga tukola. Twetaaga okukola kubanga ate we tutaakole era n'okulya tetujja kusobola kulya, n'okubeezaawo byonna bye tulina okubeezaawo. Naye leka okukola kulemu tumalamu, ate okutujja ku mulamwa, ate otujja ku bwakabaka bwa Katonda, kubanga y'engeri emu yokka omulabe gy'asobola okukozesa n'atuwugula okuva mu bwakabaka bwa Katonda. Tusoma ku Martha ne Mary mu Luka. Martha ne Mary, Yesu yajja bakyalira, Mary yasalawo ye n'atuula butuuzi awo n'awuliriza ki Mukama ky'agamba. Martha n'agenda okufumba kyayi, okufumba zikyapati aleete, waiting on Jesus, ng'amulindirira. Nakyo kyali kirungi, naye Yesu agamba nti ono asazeewo ekisinze ku kyoli. Byonna birungi, naye osazeewo ki? Waliwo ekisinga ku kya bulijjo, waliwo ekisinga. Buli omu asobola okufumbira Yesu kyayi, buli omu asobola okukolera Yesu ebirungi, buli omu asobola okubeera ng'amuteekerateekera, naye ate si buli omu asobola okutuulawo n'awuliriza ki Yesu ky'agamba olwaleero. Wawe twagala tutambule tugende ku ddaala eryo erisobola okuwuliriza kiki Katonda waffe ky'agamba. Tulina okubeera nga tetukoowa okusaba. Simanyi oba tukira ku makya, waliwo okusaba okwa rutiini, naye olina okubeera akaseera kugamba nti leero ngenda kubeerawo mu maaso ga Katonda, nsabeko nsobole okuwulira ki ky'agamba. Omwoyo wo nga tannaba connectinga n'omwoyo wa Katonda, tojja kusobola kuwulira ki ky'agamba. Naye n'ekigambo kye mulimu okuluŋŋamizibwa kungi, era bino tetuwulira bipya, tuwulira byakwezaamu maanyi nakwetwala nate ku leva endala. Tulina okubeera nga tukola ki? Tusoma ekigambo kye. Bwe tunasobola okulekera okutambulira mu mubiri, ne tuba nga tutambulira mu mwoyo. Tulina kikola tutya? Abooluganda twetaaga olutaali ez'okusaba maka gaffe. Tekawo ku budde w'osaba, weewaawo oyinza okuba osaba wekka, ogenda mu nsozi wekka, okola ki? N'oba onoobala n'amaka ago obunnabbi, teekawo akaseera, ekiseera kya kusaba. Ebirala byonna bizikide, mutuuleko ng'omwami n'omukyala n'abaana, muyimbeyo oluyimba, musomeyo ekigambo, musobole okubeera nga mukola ki? Nga muwuliriza, nga mulabikako mu maaso ga Katonda ng'amaka abaawamu. Weewaawo osaba wekka, weewaawo oyinza okuba olina omwami, oyinza okuba omukyala si mukkiriza, oba Yesu Mukristaayo, naye ebiwa Katonda si byaliko ennyo. Twala obuvunaanyizibwa olunaku olwaleero, mugambe olwaleero tugenda kusabako ffenna. Katuliko wano eddakiika 15 tulabikeko mu maaso ga Katonda ng'amaka. Amiina. Mukama waffe yeebazibwe. Twetaaga okubeera nga tulabikako mu maaso ga Katonda wamu ku kyoto nga omwami n'omukyala n'abaana, nga mwogera wamu, nga muwulira Katonda kikyagamba, nga mutambula mu maaso. Obudde tulina bungi nnyo obukola ebintu ebirala byonna, sente tuzikola kuba tuzeetaaga, buli kimu tukikoze, naye obudde tubwetaaga mu maaso ga Katonda. Twetaaga okubeera nga twejjukanya nti kiseera nga kino ekya Pentekosti, omwoyo wa Katonda ajja tuzzaamu amaanyi, omwoyo wa Katonda ajja tuwa amagezi. Weetaaga amagezi, weetaaga obukuumi, weetaaga embeera ey'obukuumi eneekuyisaamu mu buli mbeera, weetaaga omwoyo omutukuvu, kubanga yajja okwogera obulamu eri obulamu bwo, yajja okuteekawo embeera ey'okusaba, yajja okukujjukiza. Bayibuli egamba nti omwoyo omutukuvu ye muluŋŋamya waffe era ye mujjukiza, ye yatusomesa
bw'otamwegomba okubeera ng'atambulira wamu naawe ojja kwerabira n'okusaba ojja kwerabira ojjukire leero saasomye wadde tosomyeyo wadde n'olunyiriri naye oluganda tusobola kumalako olunaku lwonna amasimu gajja emisoma teroga nti bayibuli eri ku ssimu sihoole bayibuli kale naye ebigambo kya Katonda bwekiri toyinza kumalako olunaku nga tosomyeyo wadde olunyiriri nga tofumitirizaako tusobola kwegenda kwebaka nga toyogeddeeko naki na Katonda wo katukkirize Mukama asobole otuwa amaanyi ago asobole otufuula ebibya ebiriziddwamu amaanyi n'omwoyo omutukuvu. Omwoyo omutukuvu kintu kikulu nnyo yajja okusobola okututambuza n'otulungamya n'otusomesa mu buli mbeera. Yatweyimirira we tutali yazimba amaka gaffe bwe tunaatambulira mu mwoyo omutukuvu ng'amaka ag'obunnabbi gajja kubeera nga geego gennyini ge tulina okubeera nga tutambuliramu era ne Katonda anaaweebwa ekitiibwa. Tubaza Katonda olw'omwezi guno tetukola bukozi bintu program kutuusa mukolo nedda tetukola program tugaa nti guno omwezi gwa kubuulira njiri guno omwezi gwa maka guno omwezi gwa kusinza yes ekigambo program ekiri naye tetukola bukozi program kubiyitamu omwezi Juni tulinde Juni ajja nedda tulina ekigendererwa nti gwe nange tusobole okubeera nga tuzzibwa bujja tusobole okubeera nga tuyimirira buto tusobole okubeera nga tutambula nate mu ndagaano empya tulebe nga tuzzibwa obujja. N'olw'ensonga eyo mbazzamu amaanyi era mbegayirira tetugenda olunaku lwaleero obaka tufe tuzze fe tukedde tuyinza okuddayo okewaka ate ne tumala tukomawo kubanga ffenna wamu twetaaga okubeera nga tuwagalibwa. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Obudde tubeera na butono naye mu bigambo ebyo byonna fumiitiriza ku kigambo kya Katonda. Ki Mukama kyagamba gwe ng'omuzadde gwe nga taata gwe nga maama fumiitiriza ku bulamu bwo nga bwe butambula. Tutambula nagalaale tutambula butambuzi bwe tuti okuluma bufulumi oba kukava okusolugira kadde kavuze n'otambula weebuuzizza. Twetaaga omwoyo wa Katonda. Tuba tunatambulira mu maka ag'obunnabbi twetaaga okujjuzibwa omwoyo wa Katonda. Twetaaga okujjuzibwa ekitiibwa kya Katonda. Twetaaga okwezijuzibwa entiisa ya Katonda. Era njagala okuyita amakya ga leero oyinza okubeerawo nga ebintu by'omwoyo tebinnaba kunnyikira bulungi mu bulamu bwo tobitegeera bulungi. Olumu ebintu bya Katonda twetaaga biteekamu sayansi mungi nnyo naye tukkiriza nti bw'owaayo oggula omutima gwo. Abayiikirizo baali mu kisenge nga basinza Katonda nga bagudde emitima gyabwe nga balina essuubi nga balindirira. Oteeka okuba n'essuubi eryo oteekwa n'okulindirira okwo oteeka okuba n'ensonga eyo ekuteeka n'okkakkana wansi w'omukono gwa Katonda. Mukama nindiridde ggwe okusindika omwoyo omutukuvu asobole okubeera nga nnuŋŋamya. Amakya ga leero njagala okumukubisa guno simanyi oba twajjuzibwa ompe n'omwoyo omutukuvu naye tugenda kuyimirira tebiriimu sayansi yenna tebiriimu magike. Ota omutima gwo eri Katonda n'omugamba Mukama nze ono wendi neetaaga ggwe siina kirala siina mulala yenna ayinza okunnuŋŋamya naye ggwe wekka gw'osobola okunnuŋŋamya gwe wekka gw'osobola okumpa omwoyo omutukuvu gwe wekka gwe neetaaga siinaayo mulala okuggyako ggwe. Naye bw'alaba omwoyo wo nga guddwa naye anajja omwoyo we neyegatta n'omwoyo wo. When the spirit of the Lord omwoyo wa Katonda bwe yegatta n'omwoyo wo bibala ekibala ekyo ekigenda okutambuza nate okutwala mu maaso. Mukama atuwa ekisa nga tutambula mu maka gaffe tusobole okubeera abawanguzi tusobole okubeera abatambulira mu bunnabbi obwo mu maanyi ago Mukama ge yatutegeerateekera. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Katuyimireko ku magulu gaffe. Obudde butuweddeko naye mu ddakiika ntono nnyo ogenda kuyimusa eddoboozi lyo webaze Katonda olw'ekigambo ekize maanyi. Oba olyawo bigambo bibadde bingi naye tekuba olina kyofunyeemu okkirize omwoyo wa Katonda. Ekyo kyonna kibigamba nti
omwoyo wa Katonda gwe twetaaga bwe tuba tunaatambula mu maka ag'obwannabbi. Oyinza okuba amasekati gaffe nga n'omwoyo wa Katonda tomanyi oba ddala atuula mu ggwe oba ddala atambula mu ggwe. Ekiseera okwogera ne Katonda gwe oyimuse eddoboozi lyo omugambe Mukama neetaaga ggwe ku bye mpulidde, neetaaga ggwe ku bigenda okuntwala mu maaso, neetaaga ggwe ku byonna bye ngenda okukola ebinaatambuza mu nnono z'obwa Katonda n'ebibala byonna bye twogeddeko olunaku olwaleero. Omwoyo wa Katonda naye Katonda mwesigwa anaawulira era anakkakkana mutima gwo nga bubukkiriza. Leka omwoyo wa Mukama ake, leka omwoyo wa Mukama ake, leka omwoyo wa Mukama akokuva mu ggulu, leka omwoyo wa Mukama ake, leka omwoyo wa Mukama ake, leka omwoyo wa Mukama ake wanolela, leka omwoyo wa ake akokuva mu ggulu, leka omwoyo wa Mukama, leka omwoyo. Katuyimisize emikono gyaffe katwanize omwoyo wa Mukama wakyagaleero ake wano, leka omwoyo wa Mukama yasobola okutereeza mu bwakabaka bwa Katonda. Yogera naye bigambo bitono awulira era mwakisa era agenda kuddamu. Shatarabasekere baba kubanga tajjulukuka owulira okusaba kw'abaana bo, owulira ekitiibwa kyayo nga kiggwa mu masekati ga fulayi. Katonda wange kkiriza Katonda wange okukyusa embeera z'abantu bo. Katonda wange leero bagudde emitima gyaffe, tugudde emitima gyaffe, tugudde emitima gyaffe. Katonda waffe twenenya olwa buli mbeera yonna. Katonda waffe ekitatusobozesa kubeera nga tyogerera mu mwoyo. Tukkiriza nti omwoyo omutukuvu gwali kubanga kirabo ekiba gy'oli. Tukkiriza ne Mwomutukuvu gwali era wamusuubiza eri buli omu amwetaaga. Kyetuba tugamba lekake emasekati gaffe, lekake eri abadduwo n'abasaana bo, lekake eri buli muwala n'omulenzi, lekake eri buli mwami n'omukyala. Ayi Katonda wange tujjuza omwoyo wo, ayi Katonda wange, kubanga omwoyo wo tumwetaaga. Ayi Katonda w'ekisa, omwoyo wo tumwetaaga. Ayi Kabaka bakabaka, tunaaze n'omusaayi gwo, tubatize n'omwoyo. Ayi Kabaka bakabaka, nga bwe wabatiza Katonda wange abayigirizwa n'omwoyo. Katonda wange n'oba w'amaanyi, twetaaga amaanyi ago kitanga tajjulukuka. Wulira okusaba kw'abaddu bo. Ayi Katonda wange, wulira essaala z'abaddu bo. Ayi Kabaka bakabaka amakya ga leero, twebaza Katonda wange kubanga oyogedde naffe. Kkiriza Katonda wange kubanga tusabye. Ayi Katonda wange w'ekisa, tufuna omwoyo. Ayi Kabaka bakabaka, leka semasekati gaffe Mukama. Oshikarabasetere babashataraba
ribo seketeri basaya mama ribo sheketeri basataraba era amakaga ffe Mukama ganatambulira mu mwoyo Katonda wange era abaana baffe banatambulira mu mwoyo wakabaka abazzukulu baffe banatambulira mu mwoyo Katonda wange n'abo abatukolera amakaga ffe banatambulira mu mwoyo Mukama abaami baffe n'abakyala baffe banatambulira mu mwoyo Katonda w'ekitiibwa tuzzeemu amaanyi ayi Katonda wange tuwaye amaanyi ag'obunnabbi Yesu tuwa amaanyi Katonda wange okwaŋŋanga buli nzikiza yonna okwaŋŋanga buli mbeera yonna Katonda w'ekitiibwa o shataraba sekendere baba ribo seketere bashataraba roseketere basharaba webale Katonda waffe omulungi webale ayi Katonda atajjulukuka webale kitaffe atajjulukuka bimuse emikono gyaffe mu bbanga Katonda waffe ali waggulu ennyo tukwebaza ayi Katonda mu lw'ekigambo kyo kubanga kizza amakya ga leero eri ffe ayi Katonda wange era tukakasa nti tekigenda kukomawo kujjako nga kituukiriza ekyo kyakisindikiddwa leero tulangirira ayi Katonda wange ffe wamu n'amaka gaffe nze wamu n'amaka gange tunaatambulira mu bunnabbi obwo tunaaweerezanga Mukama tunaazuula ekyo ky'otwetaaza ayi kabaka tusobole okutambulira mu nnono z'obwa Katonda tunaawulira eddoboozi lyo ayi Katonda w'ekitiibwa tunaawulira omwoyo omutukuvu era ne tumugoberera ayi Katonda w'ekitiibwa tunaatambulira mu maanyi ago ag'omwoyo ayi Katonda w'ekitiibwa Mukama amaka gaffe tegaasirikenga abantu baffe tebaasirikenga ayi Katonda wange naye banaalangiriranga obulungi bwo kaakano n'ekiseera kyonna kubanga otuwadde amaanyi kubanga otuwadde omwoyo omutukuvu tuwa amaanyi ayi Katonda wange era tunaatambulira mu mwoyo wo Kitange w'ekisa era n'abaddu bo nga n'abazaana bo nga bafuluma amakya ga leero Katonda wange tusaba nti obawa omukisa obawa amaanyi obawa obusobozi ayi kabaka bateekeko ekitiibwa kyo ayi Katonda wange bafulume maanyi ag'omwoyo omutukuvu kaakano eno ntandikwa butandikwa naye gwe olina olugendo awo wagamba Ibulayimu nti fuluma nange naakulagirawo okulaga Kitange atajuluka tufuluma atutandika olugendo olujja olw'okugoberera n'okunoonya omwoyo omutukuvu ayi Katonda wange laba tunaawulira eddoboozi lyo naawe onootulaganga ekkubo lyo ayi Katonda wange ekitiibwa olw'okutambulira mu buwanguzi obwo bwatuteekerateekera olw'ekitiibwa kyo ayi kabaka byonna tubina tubisabye nga tuyita mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu era ne tuddamu nti Mukama bawa omukisa